okusokera ddala nze bapita King Kong worldwide njagala otwala obubaka buno okugamba abayimbi ba Uganda mulina Loselfless Team temwekkiririzaamu this is why mujogebwa tubagamba mubeerengamu confidence temuwulira twakola omulanga ne tubagamba bannange asibale kato naayisa post deport oma nenkola live nembagamba waliwo shegendo obe munyonyo ku Saturday ndiga mmwe nga temulina kyemuliko mwepostinga buntu ku Instagram mwepostinga bitaliimu kakati soya ne bebe n'abagamba ekifo ky'okugyayo placards ne mugamba ntumaze ebbanga ddene nga tetuyimba mwadda mukwetekako obukowekowe kusiiganjala kugaaya mayirungi nywanjaga kakati ate kati soya amaze okubaayo mweyogeza tuwulireyo omuyimbi yenna ng'okozesa ne advantage. It is a final channel binde no isima alina byayogera isima ono bebamu ku ttiimu yali omubilayizinga okugaba obusaati biki nga balina ddiiru gye bakubye ni omugaati ne guvaayo omugaati gwavaayo awo naye alina ekintu ky'ayogedde ne ŋŋamba okay buloga naye waba alina ensonga gy'ayogedde kanjibawe ensonga ye yiye ensonga ya isima okusokera ddala nze bapita King Kong worldwide njagala otwala obubaka buno okugamba abayimbi ba Uganda mulina Loselfless Team temwekkiririzaamu this is why mujogebwa tubagamba mubeerengamu confidence temuwulira twakola omulanga ne tubagamba bannange asibale kato naayisa post deport oma nenkola live nembagamba waliwo shegendo obe munyonyo ku Saturday ndiga mmwe nga temulina kyemuliko mwepostinga buntu ku Instagram mwepostinga bitaliimu kakati soya ne bebe n'abagamba ekifo ky'okugyayo placards ne mugamba ntumaze ebbanga ddene nga tetuyimba mwadda mukwetekako obukowekowe kusiiganjala kugaaya mayirungi nywanjaga kakati ate kati soya amaze okubaayo mweyogeza tuwulireyo omuyimbi yenna ng'okozesa ne advantage okumanyira Museveni ojja ttegeera kubanga mwe muli beebafu muzuukuka mutamidde nga muno muli kuwalagi tubabuulira nti waliwo abayimbi abagenda oyimba emunyonyo mwekalakasa tiwabulayo n'ateekayo post yomala okujja kasibale kato nange ne bebe kati ate mweyogeza lailo like an envelope mubeereyo munda temina kuyimba mbadde muyimba ki bali be musinza babasinza zi video ne mu nominations temuliimu after all performance yamwe eri wansi yes mwalyose kibagwanidde tewaba n'ogu tuyimiridde tubagamba deport omale asibale kata akoze post agisazizasazizamu nga ngisuubira okuba ku Instagram ewaleme ewepaasa ewa brunoke wayikibenda baani mwenna balagadi bakamiliyoni tewali na muntu n'ogu bebe yakola post yekka nenkola live bbiri asibale kato nakola post nga temutwegattako kiryose balyose balyose webale kuyimba so yagenze masa akajanja kabagwe next time muwulirize babuloga tubagamba ekintu nti mwebereremu ntemusobola oyomukiwulira kati mwenna mukadde ku macyambo yasimanyi Museveni ani fair ddagala sirwanga wabadde mu mixed party nga gyopromotinga kakati omutima kuba gutya ku macya tewatwegattako after 5 simanyi mwenna TV zitemwatwegattako Uganda Music Association where are you simanyi mbukali kyandibiki baasibye emyezi mwenda temulina kyemulya omuntu n'ava mu nsi endala n'ajja n'ayimba yes yabadominatin what should I do with the person I not lost Loselfless Team ama banigeria muli batuufu ye kubanga twayogedde ne mutatwegattako nze ndowooza isima mutuufu isima mutuufu abantu mwerowoozaako mwekka naye ekyo kibayigirize tijokoma okwerowoozaako ng'omu wenaabeera bwekintu kijja twafekitinga ffenna so buli kyokola kikole ng'okikola for the good of everyone wekuba kuyimba yimba for the good of everyone wekuba nga si kuyimba toyimba for the good of everyone oba okitegeera tulekerawo okwerowoozaako ffekka nze ndowooza ensonga za isima zino zayogerako just abayimbi beerowoozaako bokka okujjako epaasi epaasi ayina ebintu bye yayogera n'ogamba owaayo epaasi ayogedde kale takubuulidde kyawagira oba ki naye ekizibu ekiriwo omuntu w'alaba ng'oyogera ku kikyamu n'okyogerako awo ng'agamba oli ku opposition nedda some of us are just Ugandans and you want like equity that is all we demand for sitaka kuba opposition oba NRM oba waaki all we need is equity as a Ugandan ensonga zimu tuzogerako nga banna Uganda just it nitugamba omuna Uganda waliwo interview ya bebeje ngendo bawaako nga yalaga ye yafuba nnyo okulaba ng'akola omukwano ne president kyovula amuwagira nnyo bannaye nze seetaaga kuba mukwano gwa pulezidenti okubaako kyenneekolera kuba tasobola kuba ate mukwano gwa buli muntu uganda erimu miliyoni 4
kati fena yetu naba mikwano je tunyumye kuchi aye azisimwe temina na chimunyumya kwati simwe musabayo eh mwe musabayo ne Uganda teeta akakubera nti nzogwo oba mukulembezo oba wani oba yani oba yani all I need is a system whereby nsoro okwerabirira ate nga mberawo musanyu mu mateeka mu mirembe. That is all I need. I don't need to be a friend to a president. I don't need to be a friend to anyone. I just need a clear system. I just need to be a Ugandan. That is all we demand for. Temugeza ako nyoku kuteka ate value ya politics kujifula ya friendship. No. Nga wogena mudwaliro. Omusawo nakube mpisonge kuluma. Na yenga ateye rino kuonya. To inza kumunyi giranti wankubye mpise iruma. Mpise rina kuonya. Ila wogona ngogamu. Musawo yoyamponya. Na yese ngogena mudwaliro. Musawo nagamba gwe mpise neruma nyo. Na yenze ni mkwano kosa agala kulumia. Ejitegeza sija kukuba mpiso. Simanyibu ono wona. Oja marizo fude. Obo chitegeira. So tutekewa mateka, fenda tukagoberere. Checho chensaba. It is the final channel. Kakweka video ka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amanya, mlongo lukia. Tumirako mama wange, tumirako baganda wange, tumirako basita wange, tumirako abana wange, tumirako abakumi abana wange, tumirako mikano jange, tumirako mkano wange nakawele kulika baby, ntumirako bosi wange yandete bweru omwami Kabiwumalu. Ntumirako mukulu Danielo okola kyamaanyi tutusaka amawulire agafe Uganda ne tubanga tugatukako tugafuna bulungi. Subscribe, sharing, commenting ojja kuba ofuna buli kyabateekayo kona ne kadaawo. Ntikadde omulongo Lukia, sinzire Saudi, big up. Nineyongero kujukiza anti Happy Faces Give a Smile Project ekyagendera ddala maaso. Be part of it ng'oteekayo obuyambi bw'obolina. Obanga olaba video zaffe ze tutaddeyo era obeere na contribution gy'okoze. Myezi mwenda ng'abayimbi bali ku lockdown si kyangu obulamu obosi bwangu. Gubeera ng'omwaka omufu gwonna baguyita deadia. Omwaka gwonna guba gwafa. Pulani hizo nezo umwaka ziba za akorachi zafa. It is the final channel binde. No, I'm out. Anti, navayo mchalo. Yes, the sida mchalo. No, navayo mchalo. Nebwe kolo genzo sida mchalo. No, donsa suza OTT. Vyonsa bebi dalambikuwa. Yes, mobile manes ya taxi. Siri na kambu zebi kere. Sile kwine wange doja, doja. Zokuda mchalo na gana, gana. Engeri jo meketa sende onon kube chituli munsawo. Okira kempoza, bulichenkolo yakalo musolo. Wafunye na malala, batali na sende dadi ya donati. Watisapo ngovieko, Facebook kuto yakala mbeko. Yoka wenku wako, kumako bato yakala ndieko. Olimuzibu nyo, tukola na yo ya kalori nyo. Yenko lazime nyanyo, okuweze chikumi ntuya na nyo. Ogutete igwa yero, gota vamo go guanda manyo. Sile kwini olimba nyo, nimbi demia kukula winyo. Mubutufu gukoye, buminkiri zanga yontuse. Kukubo mwafu kirali damuchalo, na yembuse. Navayo mchalo, yes, the sida mchalo, no. Navayo mchalo, nebwe kolo genzo sida mchalo, no. Donsa suza OTT, vyonsa bebi dalambikuwa. Yes, mobile manes ya taxi, sirina kambu zebi kere. Wabula ndavye, sile queen inzo ndamye. Onsa suza bulichimo, onsa suza TV, onsa suza yakana amazi. Onatela na kusa suza bulamu, echintu chongachi bulamu. Obafu no molala achivemu, guo chito chivemu. Chivemu, chivemu. Baka ambatoli na waka, ochusa chuse miaka. Sile queen olimuka, neba kubendulu kwe totere muka. Mutimo gumye nyo, edam kulaba tocha mfako. Otade molu seko nyunyu ntanko genzi gwewo. Kati tusulira na maruma, maruma. Abana cheche chibaruma, maruma. Neboda mbuka chibaruwa, uoba kwe, echote chikuruma. Nekezo kameza mwana, chokobo za kuduka batu banja, mwana. Ujaka lakunzi za mchalo kwe. Navayo mchalo, yes, the sida mchalo, no. Navayo mchalo, nebwe kolo genzo sida mchalo, no. Donsa suza OTT, vyonsa bebi dalambikuwa.
Yes, mobile roman is a taxi. Siri na kambu sebi kere. Sile queen ne wange doja. Zokuda mchalo na gana. Agana. Engeri jo meketa sende. Onon kube chituli munsawo. Okira kempoza. Bulichenko lo yagalo musolo. Rachi. Wafunye na malala. Batali na sende dali ya donati. Watisapo ngovieko. Facebook kuto yagala mbeko. Joka wenku wako. Kumako bato yagala ndieko. Olimuzibu nyo. Tukola na yo yagalo nyo. Yenko lazime nyanyo, okuweze chikumi ntuya nanyo. Ogutete igwayero, gota famo go guanta manyo. Sile kwini olimba nyo, nimbi demia kukula vinyo. Mubutufu gukoye, guminkiriza na yontuse. Kubo mwafu gira olida mchalo, na yembuse. Navayo mchalo, yes, the sida mchalo, no. Navayo mchalo, nebo ekolo kendo sida mchalo, no. Donsa suza OTT, vyonsa bevira lambikuwa. Yes, mobile man is a taxi. Siri na kambu sebi kere. Zanelo nkunukuta. Zemo kopu malenka la mata.